Ebiseera ebyo yali dansa. Laneke? Hey, Laneke. Laneke yali dansa. Owa gospel. Owa gospel. Laneke yali nga dansa. Laneke yali mu ghetto. Bana abada bava mu ghetto ne balokoka ne bakola batya. Mm. Laneke yali yali mu loko era kiri awo. Mm. Laneke nganywe enjaga. Laneke achanywe enjaga. Iye kanawe. Laneke achwa. Kubo ya mazima. Laneke. Laneke manyira neke. Pata midday anywe enjaga. Mingoyo. Laneke munywa enjaga za kugamba. Nze ne otwali nga mugundi nga anywe enjaga nga deno. Ngata ndagenda katoto nyasoka anywe enjaga. Laneke tategera mama Fina bambi. Laneke muleke. Laneke asala pasa senyonga. Yo ne yagenda era senyonga yategera. Yi pasa senyonga ategera. Ategera wa. Amba mujinga mwe mukola chi? Bwe muri. Gawe muri. Bible yatawo besinga nokwagala. Besingo kwagala. Singa singa bachi to bachali. Besinga bwe kwagala. Yesu yali na Zakayo yali omuwoza. Yesu yabiranga ne bamalaya. Ojukira malaya ya munaze bigere. Bantu abamanyi Laneka bira ayogera ku mama Fina. Laneka asidike. Laneka ayogera ku mama Fina. Anti ye mulokole mama Fina anti weli. Akula atya. Nti musawo wachina. Banywa manja ga balokole. Uzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto chino, choto chino kiba kitagombolola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku choto kino nosula akabani, ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya, nompereza amannya. Ne nga sula mu choto kino, ne nkusembera dua, ne nkujjako ebizibu ne babikusumbuye. Walemererwa mirimu ki naddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abanadamu, ne nkozesa nkofu ku choto kuno. Namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja, amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuwebwa haji miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga bwenyimidde olwalero ngaokumasira abaana adamu bompereza ebiwandiiko byonna byebompereza ngaoli e Bulaaya mbikwata nembizinga nemwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byebabikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15. Ya amanya gange nze mugamba Jolo Hassan, CEO Jolo Pearl Properties and real estate consultants. Bakuonya pressure upangisa nofuka landlord. Tugule taka, nukutunde taka. Okupunde taka, kwawe waino uzibu, wawe waino taka daaradi, surveyinga. Then tukula property management. Mwobo ine nyumba zeza upangisa nga ziganye. Kutu ya mbaku vantu processing ya viapa vya less land title processing ni transfers. Tukufaringa real estate consultants free. Tukula supply za raw materials. Kasinta katuna kamiyo ili muna ichitungu wa tuwategila estate zedonji. Masinyaze wegari, amazi wegari, katika nengu udo nonji. So estate zedo zimbi fevi enja ulo, Kayaza Road, Katosi Road, Masaka Road, Jolo Regional tusangi wa misi indi wano, Trading Center, wavude na Mugongo. No desonde wa misi indi round about way, na ofisi ya feyo kubili. Hili ya mkono Kayonga Road yao, after Ruby's Petrol Station, na ofisi ya fendale yao kusatu yao kamu kamaleni. Kaso tufuna ku namba zino. 0703 65 55 55 oba 0782 594309 oba 0703 15 88 6. Ni namba ya fendala 0703 59 63. Zako ni mkwebaza, emirimu josobo doku wanga ateo tukolida. Webali nyo, webali didara. Zamu zukuru wa chisolo mati nchembo wanateo mkwemiyeo. Kunyumiamu kwenye pasta wange. Pasta sema timbo gamba utia. Jani muna. Yevali. Kale kale. Chechili wo. Mini mjigamba chi. Bechicho bechicho. Muta ambuza mkola. Pola mpola. Eh? Tukwa saganya mpola mpola. Embozi ya, embozi ya, yaani. Embozi ya. Mbozi, kaze mtu mire kumusajia wa fei. Manager Eddie okubetake waligu. Manager Eddie take? Wanga manja atwagala nyo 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 agala nyo gundi ya fe nyo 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 nyo. So manager Eddie take. Manager Eddie twagala kujira obochi oli siri ya sefe wetuli. Tujja kujja obuga otubulambulo bonabo nabo ankala abo chibichi brussels ne bidala byona. Hey, nze wendi nkutumide ko nyo manager Eddie. We bali kwagala le musajja wango. Owai, otalo uli mu social media olwechachi rugwera wa. Walu wano gai, wa yeye, president wa mimba gospel, Laneke. Alumbi bubi nyo, Laneke. Joseph Ngoma. Laneke na mula vye, Laneke, manjira Laneke nga chali mwana moto. Mm. Wano ku church wa hili, wano wansi, tuwa ingana ye, mm. Heda nga tufena tulibatu na ye, of course,
Lanek na ebisede byo byali dancer. Lanek? Ee Lanek, Lanek yali dancer. Owa gospel. Owa gospel. Lanek alinga dancer. Lanek yali mu ghetto. Bana abada bava mu ghetto ne balokoka ne bakola batya. Mm. Lanek yali yali mu loko era kiri awo. Mm. Lanek nganywe enjaga. Lanek achanywe enjaga. Iye kanawe. Lanek achwa kubo ya mazima. Lanek. Lanek manyira Lanek. Manyira on a present Lanek. Lanek na beranga ne kuva ku living water. Wanu wanu olaba wanu ku abatega living water wanu. Kine chikuwe chisala chigwe kalenda ni wano chigwe wano kugundu wano kukatambo wano kugundu kuminambi Laneke manjira neko kufa mpaka wapasta makumbi yeruweza Laneke manjwanyo kufa kawala Laneke Yanyuange njaga nge ilamu Laneke asanyue njaga Laneke talo kukanga Iii da chisoboka Sino ya alwani liranyi Sino kubwa Elawe benala taina Nobu fumu wanapa kuna mchimu chana chako Laneke mnyu wa njaga Laneke yewa sako na umukazi ya mwa sako mzungu. Laneke? Yes, inamute kama ni sente. Manyi Laneke. Yagambi mbu, ngoma, Joseph ngoma kufuni sada na mafina. Nabiyo na. Hey. Laneke mutamivu. Laneke, chino kachiba gambo lwalero. Hmm. Laneke, yadi dansa. Mkufa mkubela dansa. Namba nateko kubanga imba. Laneke mitu wabiyo nabiyo achibuli. Bitu ya kuruwana gana. Haiti hauna mani. Ye mtuwa ya gana hama uli. Wachua chete kisati. Because tena chafirwa. Nse manjira neke. E bintu mine biyaluwa nile. Bintu ya gospel. Habaa sagamu. Tali siriasi. Kwa laneke abata midday. Anyue njaga. Mingo yu. Laneke mnyuwa njaga za kugamba. Nse neotu wali nga mguni nga anyue njaga. Nga denu. Nga tanda genda katuti nga soka anyue njaga. Ato mwenge. Laneke yonyua nga umenge. Ne umenge natuke. Kati njaga jasungo kwa agala. Anyue njaga. Umenge na kufako. Simanyo baya kuvako. Nera neke ya biri langi. Ome kubuli ama simino. Bia kukama simone ya linya. Bia kumanyi la neke che manyamanyi. Aino la neke. Wetuwa wedanga la neke. Walo kubai tangani. Ono msajani ono. Pas ni gai kati. Nage. Musomba muhimbi. Muhimbi. Nga imanyo zino zagu. Nga nemu zinyi nyo. Sekumatini. Sekumatini. Njaka wabuza sekumatini. Amanyi Lanek. Na muna iba mutimbi agenda imbi. Siku mati ni ya tuka kona tuza Lanek nga mburi ya kuchoku nye njaga. Lanek mnyu wa njaga. Na kati. Sina biya ugele abata midi. Ata mkugambi. Ata mkugidua. Bino biya mkugamba ge mazima. Ok. Kati kwenga kwa msumba ilo mulokole. Osuulia. Eche chintu cha Joseph ngoma kufuna senza mafina. Chiri mustani. Eche chintu bani kamba mburi ya mazima. Banangi mnumwe bitu vietu. Akichwe na tunde gune nempu ya no msungu. Banangi mama fina abantu banji ba wa descent kambose chibuzo chemugamba fina fina abalokole sere ezafe ziva muguru mwa abalokole ezame za mukozo za toli mulokole ndi mulokole sere ziva muguru ah nkole buli omuna ampa mpadde abazukola abazukusasola abalokole ah sibonna kuba nene benkole nanga sibalokole nze na abantu abasasola senga sibalokole mama fina chibaba ku descent actually atecho acha mukisa cha amanyi nyo. Chovola bane Bible yenyine yegama tiba malaya bali tusoka muguru. Bana mtu tuloza nti babi bagira tusoka muguru. Tujje tubane ndooze gamba mufa abalokole bwe tusone kato. Mulimu abalokole befula abechitalo. Bonga baloza basone katonda. Wezo kaze be ba vice president ba katonda. Yena kulaga nti katonda manyi amanyo Yesu. Abalokole mama fina bwa kwate sene na zuwo mulokole. Ngagwa omuntu omulokole kiba kiraga nti ki amusika kumuyingira mu bya sitani oba amani gaka tayina yamuwa gwe mama fina si muntu tayina byayitamu abirina ate mama fina ye muntu kwatwa abadanga yamba nabantu bwa banga musamize kimufula kwanga si muntu gwe byoyitamu chimbo one mama fina byakola ki mama fina tayina bye yayita akuwa kikisa mkwala kati ya linga bubi na akura batu na struggle linga na akura nebila rabi yona mama fina bauli ya rimba lwa ngoma nyerumu kwa lako nyerumu kwa lako because ngoma aine nyimba ezi kwa lako mutima jaba ato jitali jaba loko leboka na aba silamu be njini zeo sango mu silamu that's why njaga nyobu jingo aniguli uyagala nyobu jingo ulia wende techi naka ni chongo that's why uyagala nyobu jingo namba mugembe ulia wende techi naka ni mumukabaka bada wende uyagala nyobu pasta wange staina changamba. Bugembe bamu kubanga era bugembe che chimu che yasu che yatukangako bugembe akese yalo yagwa yakola bati ayimbira ninga bugembe byo jaba tu bamekaba ayambi na daba yimbi buna ngamba abimbo napo naba janga baine na kukumutima ne bagende wani wa bugembe bona bugembe mutu Bible egamba mujinga mwe mukola chi bwe muri gawe muri
Bible yatawo besinga nokwagala abo. Besinga okwagala. Singa bachi tebo kyali. Besinga okwagala. Yesu yandine Zakayo yali omuwoza. Yesu yabiranga ne bamalaya. Ojukira malaya yamunaze bigere. Iyamunaze bigere yamukwatebe. Yesu yamusamba. Ah. Wala ko Yesu ngamukute namuka gwe malaya gwemvako. Abantu aba Yesu yamusembeza. Yesu yemuntu yabiranga nabo bamalaya. Actually, you singa ngokwagala. Yabiranga nabo benyine yabiranga ne kundo na Zakayo muwoza. Abawozo bamanyi ba Zakayo. Abawozo bamanyi be bantu bachasinze obubbi, bachasinze enguzi, bachasinze obufere no debira byonna. Ne Yesu yasembeza. Uliriza katika kola ke Zakayo, Yesu yagenda mu nyumba ya Zakayo. Zakayo namuwe mmere. Yesu wachite yagano jiria. Icho kitufu. Yesu yali mmere ya Zakayo. Na tula na abawa, na abawa echijulo. Na abagabula. Na abagabula. Yandi badaga amba, sigenda kule Yandi badaga amba, sigenda kulia mele yono musajia. Sigenda kulia mele ya muoza. Ya muoza. Sigenda muonjweno. Because abawoza baba manyi. Abawoza biwa KCCA. Biwa koza abantu binji. Biwa yuara A. Yuara A. Walumize mitima jia abantu abawa KCCA. Bantu banji baka abawala bine nakula KCCA. Abantu banji bakabye ra URA. Pastor wotunula mu. Uliriza kamaleyo. Banji balabye nakulu abantu abo. Kitufu. Uliriza. Yemu yani ye Zakayo. Zakayo. Ne Yesu atambana. Bible ekugamba Yesu yagenda mu nyumba ya Zakayo nabo yali nabo. Bible kama Zakayo naba wa. Echijuro. Kitufu naba kaula. Yesu yaomerwe mmere. Yesu mulamba yandi badagamba no ampe mmere. Aba abantu akola pati nabo wacha ampe mmere. Katono nyoka nkuzeyo ke mabega. Endowooza ya Lanek efaananganye muko ne ya pasta wange, pasta Bugingo. Emabega kawo pasta Bugamba balina ekivvulu kya Katonda w'abanaku. Kya ndowooza concert ya gulo yali ku Africana. Maama Fina y'omu ku bagenyi abajja ku Africana. Bajja tula, batulaba. Maama Fina y'omu ku bajja ku Africana. Era nakwata sene n'azuwa pasta Bugembe. Naye olw'okuba nti pasta Bugembe yali ku stage waggulu, Maama Fina ng'ali wansi. Ne bagamba yafukamiridde omusamize. Pasta Bugembe, Bugingo n'agamba yafukamiridde omusamize. Ofukamiridde otya omusamize? Kati gwe Bugingo wadde omusubira akole ki? Olaba yafuka, kati Bugingo olaba afukamirira owa kasino. Ani? Bugingo totutamu tusindikako bi, nga gw'ofukamirira owa kasino? Iii! Amufukamirira mu buliri. Amufukamirira na buliri. Obeerayo! Obeerayo pasta. Ky'ogamba, babange n'okwegatta n'oyo wa kasino. Ayigata naye ng'ayimiridde. Temunjokeza bintu. Aba ayimiridde. Aba asimbye amavivi. Temunjokeza bintu. Kwanza okwe kufukamira. Ate aba akoze eki? Okusima amavivi. Yes. Banange muve mu kujajinga abantu. Mwefudde bakatonda. Mwefudde baganda ba Mukama Katonda. Mwefudde baganda ba Yesu. Mwefudde kinafana. Nebi mugende kwewunya nya abantu bemunyoma nyoma. Bemusirikira ke ebinyo. Ne mubavuma. Ne mubakola byonna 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 byonna. Ngenche bemugendo sanga mugu. Kankubuza chibuzo chino. Babuli amazi. Kankubuza chibuzo chino. Pastor Bugingo. Kamugate ko nirane ke kubanga bakati bagudde mu chiche chino. Toga toda mzebo wanga yogana nange tonga toita togamba nga pastor. Kale Bugingo. Nirane ke. Neba berawo ne bayo ne bakubendere ne bogera ne bogera ngati bayina gwa bawadde wadde 10 ngati bayina masikini gwa wadde mmere. Maama Fina najja nalaba omuntu kumawulire abona yetage sente namuwe sente. Katonda agenda kusinga kulagalani. Kino wama kazi kachogere. Maama Fina namugulire mmere namuwe. Maama Fina bade kusato wama togwa mu manyi. Bana bantu batu tepa kumalamu manyi kuyamba bantu. Yamba abantu. Nze ka singa kulimba. Ye mukyala yamba oba wa NRM oba mulokole. Oba musiramu oba wa nupu oyo mchala akuyamba digadi resolve yo tribe yo wachibi na Fina tusonyiwe bana abantu abato bawuliza mba nyuba anjaga manyuba anjaga ono Laneke anywe njaga Maama Fina Laneke munyuwa anjaga Laneke munyuwa anjaga ate pastor sorry Haji Bugingo omukazi ya mulogalo katayi namu ya damagezi tachategera toba twala serious bantu bambi baleke tukwegayiride nalinda ndabe pastor Bugingo wa Sulama Finanti ya mwogera konti wa sitani kukuzika mugenzi katone mulinda musule bigo nete wali wa decha nga musula wa anti ya musabida kwa bwati nenga kati ndabe pastor kato acha solo solo muntu echigo pastor Bugingo ye nyi kati tukena tukesanga Bugingo yagwa neta kwata ku bantu ati nyina achimanyi ntutaina manyi kasa kati galiwa amanyi ndaga makula aizo bayina mwa manyi taina manyi nawe Katonda yamuvaako dda nze sala musango. Ekisa kyamuvaako dda. Bible egamba nti omuntu ekisa bwe kimuvaako alina ebintu byakola. Byakola mubiraba. Mwenzi, Haji Bugingo mwenzi, wuyo Haji kati.
Mwenzi. Yeah, abana bakazi babiri. Wulira mwenzi. I mean abaya gende ma. Wulira mwenzi. Mwenzi. Mchala we yamuleka Teddy. So chini nako bukaka funze echo. Mwenzi. Teruli gwawo lwa Teddy. Mwenzi. Na muto ni mumuwasave. Mchala we. Chacha ali tumanyi Teddy gundi Suzani. Suzani. We. Pabla. Tega kubuze. Uja kwenye za vene kugundi. Natova kwenye. Tova kwenye. Uja kwenye za vene kugundi. Za singa na kuniba. Bujingo msumba wawa. Kana ni randi. Ne TV soroti. Haji. We kana ni. Neba asumba bonaba ayitako da. Yenjini ya yitako. Neba asumba ba ayitako. Katila neke mnyu wa Enjaga. Mama Fina. Lani kasabila wa. Toko udebu zibie mbade Enjaga. Naneka asabila wa. Tunga nafuna yotu demu atemba nyonyo yine mbozi ya Laneke. Laneke si, nenga mulaba nyu wapasa senyo. Laneke budu wamu agenda u. Laneke mnyu, Laneke baamu waso mzungu ya soka na amu wasa. Laneke tate gira, mama Fina bambi. Laneke, muleke. Naneka asabila pasa senyonga. Yo, ne agenda yina senyonga ya ategira. Yii pasa senyonga ya ategira. Ategira wa. Pasa senyonga lingo gine mulago kubidi ya u. Ategira wa. Uweka vule. Ategira wa. Yes. Wega neta dikati tu nchani kakunyo yuna senyonga. Ato mwenye nyola na imba dema nyinti yaliku alaya. Hei wawa. Mwene ni yaliku mzuri. Atemuli ya de. Kwa mwanya yine ntaro zao. Ye msaji achasinze. Ye msaji achasinze. Oku babantu senti. No utasasura. Gene waliku gundi kutobu TV ya vana baka hawa. Bame kaba vude ya baka hawa. Hei tonche manye. Kati kwa yaka kunyo yere. Kati ateng kwa yaka kunyo yere senyonga hono. Wanyi baga mbata. Oba nzita na nzita. Nela neke jasabida. Janeke. Kati ata sabide wa. Kare. Agende wa kayanja. Abantu chikeche baba ayo. Ha. Agende wa kayanja. Kare agende wa serwada. Aha. Bali mwishi chao chilala ate. Ha. Agende yo. Ati mloko yo. Nekuli vingu wota ba mugova yo. Kagale chinu cha. Nekuli vingu wota ba mugova yo. Mwana neke. Kati pasta. Chinu cha la neke chine. Chia. Abanga kubida mune pasta bugembe. Abadenga teke ka celebrity Sunday ne aleta bayimbi abese Bademba sate muuliza kwe guide sebo naneke mumanyi ekiru cha pasta bugembe chakola na aleta ba celebrity mu cha chitufu kirungi naba wo mukisane basoma ita uandike bwa kirungi naba wo mukisane basabye ne kwa Yesu che yakola yasembe zabali chakola kirungi ekiru cho musamiza that's why bamukuba bageza kuba mukube ne bamukuba na lema na lemera ko ekintu kyo musamizo kwate sente ye na jirete ne wakatunda kirungi kirungi sente chege de konti kale no ya Yesu bwetu watu katika kakubuse chibuzo eh kyo sente byo kwate de ko Yesu eno ya eno Yesu o sita ayi Bank of Uganda simana waje bevude simana ya tawe nda kolata akuba kungalabi galabi so esegeza na abaloko ro kugovena ku side yabo nibagani bazichimeri batufu bampe yo sente za abaloko le ntizizi no za abaloko le yade bubaga badi mu bapasita simanyi mubani namwe temugaba ndate bacha sizo obukodo bubaga na bagulira okuva ku katambala tewali muntu mukodo ngamusumba nze ni musumba nze nkugambe za mazima gali nzisa tewali muntu mukodo ngamusumba somba yagaluka sera bamwe buwi yatagaba bamugulira okuva ku motoka bemugaba kodi esimanyi muraka bagala kuwebwa abenyida babogera eh oso kujanga kagama mazima no jango no bamalaya ngawe bachiita no je wali gige kwate mitwale milioni 2 oba milioni emoji we musumba agenda kusembeza masa kutuzenga maso olese milioni abo be basumba bena kuzi yes gochimanyi to osango mulokole ngamumva muchachi muza kusaba navuge motoka ina gano kutwala ko mutatambula Nenga mwena mwena kucha chiemu. Mwena mwena kucha chiemu. Nesika mwuri ide chimu. Kwa chidemu. Mkose buvi otale. Mkose buvi enoguni eno story nende nyonja katujo. Mkose buvi. Mwede buzibie. Mbale jaga nyonjole yusonga zi. Actually zonsi kude. Osango mwuno kole munu. Munu. Musaba mucha chiemu. Nesika mwuri ide chimu. Nga mkuburi ama zima. Na kufuki na mwini mirizanga mwuka kuchachi. Asimwe na mpaki mchachi na mwuka mantuala kwa Uruganda. Na asimbala na agenda na takutuwala. Nenga hafa kusaba. Nga hafa kusaba. Ah, uwenja gari late. Omusumba na avuge motoka. Na hita kundigaza njine zimu wa sente. Na azi hita kunge motoka ankalu. Ezi sonde chikumi ya lukumi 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 ya lukumi
Ah, nzekereza. Nzekereza nebaze Bishop wange, Bishop Dr. David Chiganda. Adiza abantu be kajuza abadde celebrating a birthday. Najira n'abana b'oku street, najira n'abana beyo ab'oku kasasire eyo, n'abafumbira n'abagabula. Bebasumba tumanyi. N'aba wemmere. Kugambe bebasumba bemanyi. N'abambaza nakola buli kimu. Bebasumba betumanyi. Mu COVID twamulaba n'agabaka. Pastor Kayanja, yosigenda kugana. Pastor oyo Bishop Chiganda. Bishop Chiganda. Pastor Kayanja. Pastor Kayanja. Pastor Silwada. Oyo mufi. Ah, sorry. Haji Jiava. Haji Bujingo Yava wa Pastor Silwada. Iye muyamba. Net mwa mwete muyambika. O musaji ya kuyamba ngolimo ingolimo. Otunda makatale. Otembe ya bulega baba kazi. Mane, wache tekuli la yiti. Watu mnadi. Mbozele wade nyumie. Ebade wangu. Mwena jidamu guni. Na yetu kena jidamu guni. Mbalete pat guni enda Lanek. Ngena pa nyumisa Lanek. Na yadu sunide kombu Lanek anyue njaye. Ngena pa nyumisa Lanek. Nepa malaya bagula. Lanek musumba. Ngena pa nyumisa Lanek. Nepa yefulambu musumba. Ta ina musumba wangu. Malaya. Na yari musteke za kila mu. Naba nebya president ya bamu. Ndaba nga abiesi bamu. Aba mbaga masi ye president. Ani ya bumuwa. Nini mpulia yebu wabayo. Bamu wani okuvadi. Mpulia ya ita president. Walako Mbuli ya ita president wa gospel. Ati wanyue Enjaga. Gospel artist. Wanyue Enjaga jina banga president. Sumaina ya imu. Lanek wanyue Enjaga jina banga president. Enjaga wa imutu ulako. Jina banga president waba imi. Ngabela wa president wani. Angoza vya tarate kuri. Kweri. Kuna kuzimie. Wanyue Enjaga. Mane musonyiwe. Muna asonyo zinyoke za busungu. Nino busungu. Nino busungu. Nemu abatu. Bola angaboge. Nga tabete ina kogira. Hina muna gamangadu wachi musungu. Kasena yogira kwa. Nina mbana busungu. Mbo njize. Mba njize. Katina neka ina chinga. Ayogire chi. So watu wagira kubantu wa mamanyi. Laneka ayogira kwa mama Fina. Laneka asidike. Laneka ayogira kwa mama Fina. Anti ye muloko le mama Fina anti weri. Akulatia. Nti musawu wachina banywe na manjaga barokole manjaga barokole ejagena na twende na nywe njaga aba mulete njaga barokole yeso lezi yizo nazo naza akwata zibawa yabada yagala mama Fina amuita muwe sente nabiya byabala yagala sente mama Fina togeza no muita toite mbweno toita chine chisaje chaita ko chino jiraneke togeza no chiita chagalo chiite ochiwe sente mama Fina bazimu agana. Ah, basi mwa gana. Mama Fina. Eh, ngaise Laneke. Omuzungu ayamuwasa. Mulokole nyo. Omuzungu gwa mungambye. Mumanyi. Namanya ngena galeta. Obude buzibye. Episode yako te mujisubwa. Mubereko atugenda kusonsolira Laneke ono. Tulina yone kale akasigaddeyo aka kali eri mwaka manjiza aka Dr. Akram right agenda kuda South Africa. Simanya ni. Ngenda kujambyo ge. Kagenda kule South Africa ate enda kagenda muko enda mugenda kulabanga akura yabuye ogera kugundi dako kale mbagala nyene yemu subscribe ngenyo gulo bajo kuzanti ajimiti achagenda maso kubanga janja babantu be mukubire kunamba yesimu eyo mujola ba mukasonda waneno yazo musavu 5 bidi cha na musavu 15 mukubire ko mugambe nakulabye kuchimbo updates njagala kunyamba nya kunombera kudua ebintu byange bizingamye byesibye mali ya janai yagano kutambula akulombere kudua ye musajja wa dua so bisigadde wonobo mazobi mukwasa mujja kuogera ajja kubanga nabo boli bwe lwagwanga akolako osobola kubanga omukubira ayinza kusaba saba oba kifananyo oba kiki na kusabira ko na kusalira na kusombera kudua na kulombera kudua so kyecho omugezeeko mumukubire konze bisigadde mujja kujano kwebaza gwo kubira mukubize ngamba wampaji miti ko myo kubanga nebaza ee nga yeah. Alabo neba denga baje bachikola mumbere fanagana ko bwetu kakati mukizegedde nti pastor wabayo gera kwa jimiti mudegedde nti watu bano sibabi twaukana bwa ukanya munzikiriza bizenzikiriza yes. Kino yakiriza mukiri yes. Mama Fina bakiriza mu buwangwa na nono edine inaja kugama nti edine yalete eranze mama Fina wampasa sentence kuata bulungi nyo numugandi mugama kwenu mukisa ne musabira no mukisa mugama kama ku mukisa ate agazie bizenzizo akagambe chigambo kino mama Fina kusawa musa ngagala katondo nyo kusinga mabeo abefula abalokole nchituo fecho mama Fina nzino kumanga taina bude bugena mchachi oyu wa mchala nienga abantu bawa neba musabidu wa mkisa sibuli agena mchachi mbikasena mti mulokole nabayo abantu mama Fina bawa katingena na kuja tuogere abata wefula abasiba mkisa nga abasiba
Ngenjale balumira bwerere. Katusibule. Abasiba. Tujana ko gane kuchya kusiba nebirala. Katusibule. Abasiba ngenjale balumira bwerere. Katusibule. Ha walogwe manyiye fulomolo kole nyonyonyonyonyonyonyonyo. Asaba buli kasera. Kata abaloka abasiba abasiba nebefula. Abefula tibasabi nyo. Nebacha sinzo olugambo. Nebacha sinzo olugambo. Nebacha sinzo okugeya. Nebacha si. Oliye mumanyi mubwenze. Naye bwasomebyo andike ogamba e Bible yakakumutwe gwe. Gwe. Tusibula bagala nyomwe bali kama bakumbe bali kubanga hey bana musabuswa musabu mwa bade mambuza ku pasta you subscribe bagala namba yimu jawin box yangi njapo namba ye ya bagala namba kanoka falie aliye Canada aina abende nga kunonya bambi na balapo na banonya pasta Sematimba itamuka box kangao ku namba ili wakati yao then nzenja kuba mukutusako mubedenga mwogeziganya yagalo kusabira ko asobola kubanga era kusabira ko aja kukusaba sente gwe mugaye pasta bintu yetebira mulabo njala kunsabira ko yes eh aja kubanga kusabira ko eh mumbere fanagana ko bwetyo abagale bimkwatake bisinga ebinja una ana to tuvida nakwa ngamba agenda kusoka kubanja mwana wa inaji ateko mwana ambu abanja yo mwana kuruso kubusazo obumo buli mu Kampala mwana akasazi kabanja ko sajja kwe ne pasta kubanga na watu baje mwana.